ndi kuwa love beach kusabala contribution yange jinaba subiza yiyo sementi tomusenyu just to sabwa principal atuyambe atuwe chikumi kuchikumi kusabala ni artist ya singe taka uchitegira so njagala tu leading by example tusobolo zimbawe dwaliro erisobolo zaalisa abachala uchitegira abachala bebu sabala wafuna nyo buzibu nga bagenda okuzaala ekirudu. Vagala zimbe dwaliro bali nebu nabe Uino zimba egwanga Uganda. Omusenyu guze. Seminti uno nebila tuweta. Nemita imo tugenda leta. Tugenda zimba edwari yo ebu sabala. Kari omusenyu jafuna kenji ogu jawo. Kekiro ogu yingize. Unisipo gumuku asi. Ngeza za gumuno nyaku simu simu funye. Nekati libi ombilese. Tuzimbe duwari do. Yama, just wedaga chukumi kuchukumi. Yama. Kano mfeni funengeri jogu ingiza. Kari. Kino gravity kye yakoze kye bayita okukola kyoyogera. Yagambye agenda contributinga ku dwayiro lye busabala. Owe dwayiro lya NUP n'akikola era yaleeteddewo seminti n'omusenyu. Wabula kye simanyi oba sikaali ono asigaza omulimu akuuma ebusabala kubanga omuntu watuukira okuleeta ebintu wa mukamaawo nga mukamaawo teyagambye nti waliwo agenda okuleeta ebintu. Nebiyingira nebituuka awo asikali ayinza obutasigaza mulimu. N'ekirala Bobi Wine senga yeekyanga n'agenda mu mateeka gravity kye yakoze okusaalimbira ku property etali yiye n'akolerako ebyo nakyo kiyinza okuleeta emirerembe kiyinza okuleeta ensasage. Naye nga gravity mutuufu mu Uganda muno mulimu abantu abalina amalwaliro nga siga gavumenti naye nga gayamba abantu. Abantu basinga tusomeseza abaana baffe masomero ga private. Government agayo gyegali nina ga private wegali nga gatuyambako. Kyagulanye sentamu. Bobo uliange kiruma banna Uganda esawa eno zikiruddu. Zimba yeddwaliro nga gravity we yakugambye. Zimba yeddwaliro. Zimba yeddwaliro. Private hospital. Kale otusalideko. Amalagala liba gabba government egabba. Gotuletere uwongo otusalideko. Jikube ikolaiza. Segiri nyabateka kuminzani. Era ne mumulwanyisa nnyo ne mulabanga ne mutuka no kisera nge dwaliro terichaliwo. Natola ine dwaliro. Stabua natola ine dwaliro. Abantu banji bayina private properties. Kale gwe nga nupu namu mutuzimbire edwaliro. Mutuzimbire esomero. Kale government eremereddwa tukiriza government bigiremye. Na ye mmwe mutukolere ye chamwe ekisomoza government. Ku kizimbe kya NUP ekiri wali
ekavule mututere ko restaurant mututere ko restaurant twagalane restaurant kati ngojje ko edwaliro edwalire busabala ku kizimbe kuli twagala ko restaurant bafutu soje njale bebaluma bafutu soja bajenga mu meeting za basoge bali kamera akalunji chagulanye ko olya ewo ndabo olya chenyanja bafutu soja batere wawe chenyanja bali ku chenyanje kandi badde che mitwali byo kibaguze 5 oyambe gwanga bambi okwogera obwogezi okubyekerere banga deni bafutu soja batere ku restaurant babobi yanga balabika bubi embazo naziguddemu bali ku chenyanja ee bali ku chenyanja nenga de dwaliro edwaliro gravity yali tandiseeko mugenda kuyomba mugenda kumuvuma nedo yali tandiseeko musenyu yaguyiye ne cement ya mulese wabulanze bwera likirivu bwanga sikali simanyi tyo sigaza omulimu asikali simanyi tyo sigaza omulimu nenga bana Uganda tuyigo kola byetuogera Bobi Wine chagula nyisendamu bowe yagali gwanga lino Uganda ngo yagala nabantu bo tandiko kusomoza government ngo otekawo ebimu ku bintu biwandi yagadde government yene ekole biteekawo mu butono bwabyo government esomozebwe ekole ebinene toyogera bwogezi okwogera tekugonjola nsonga nga ne gravity weyayogedde natandikirawo okukola nawe toyogera bwogezi tandikirawo okukola leta back ebintu byotandikawo gravity tayina musango tayina kyeyakoze ate tannavuma ku Bobi Wine tannavuma ku Kyagulanyi ensobi gye ndamu gye yakoze eri emuntu tonotono kusalimbira ku property ya musajja naye nga tayina nnyo kyeyakoze